بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أبدا ما تكون رفقنا أبدا كون غوازي أبدا كون غوازي أبدا كون غوازي جمالا كون كيلي بيو تفايا وروزي بجارة أبدا كون غوازي kumuyamba olutalo lwalese mu ddiiro ne tulugusa empisa ya wano okuva edda nedda yali nti bwe mwakyazanga musenze mujja ku kyalo enkuba neegaana okudonya nga mufa ekyeya nga musindiikiriza musenze mujja paka emitala kakati ekyeya ekyagwa ebuganda wano ekitta emmwanyi ne kitta ebitooke ne kitta amalwaliro ne kitta amasomero fenna kye tulina okwekunga kwerwaneko. Uganda yensi gyensoose okulaba omuntu gy'akulembera banne okumala emyaka 30 n'asigala ng'agamba nti ali marginalized olw'obukadde kubanga olw'akawaayiro mu ssemateeka ag'32 akagamba tunaatereeza n'okutaasa abo bonna ababadde banyigirizibwa olw'ensonga ez'enjawulo nga bamu banyigirizibwa olw'emyaka gyabwe naye omusajja n'abalula emyaka 3 ng'akyasigazaayo enawe za 35 naye n'agamba nti bannange nnyikiriziddwa nnyo mu nsi yange olw'emyaka ekyo bwe tutaasituke ffeffekka okwetaasa ono kikunga omulimu agutulekedde obuvunaanyizibwa bweyongedde twekumeekume twekuŋŋaanye tugobe ekizibu ku kyalo waza assalaamu aleikum warahmatullah. Leero kineeyo eryasibwa mussaamu nnyo ekitiibwa twakakasa bannayuganda basinga obungi ku lubaka bye baagala kutuuka eri abo abali mu ttalo ebyobufuzi waze okwebaza bamwaka kikumbi basemuna basemuyunganda bonna bonna batakikwatako batuwaza nnyo nnyini ddala si kulwa bannayuganda bokka si kulwa bakiti bokka n'abeebweru twalikowooza nti n'omuddugavu ayinza okwefuga ayinza okunoonya ekituufu ayinza okwefiiriza mu lulimi lw'eggwanga abiddemu kwe lunaku zino ne mulaga obufumu obw'engeni gyawo obufumu n'ebiyisa kikulwa gyalaga kusiimwa nabeebwe njagala mutegeere tuli ku nsalosale mu byobufuzi tulinaokufuka nga somalia tulinaokufuka nga libiya tulinaokufuka nga sudan singanga tulaneekyeyo naye ate tuyinza okwenunula singanga mulaga obufumu obwe nemaliriza musonyiwe kikumwe kubakibanyirizaako naye afudde ng'abalibwa mu abo abazira bakumu abalage bayimiridde eggwanga lino ligwana okununulwa essaawa efiride emanyuma esembeje naye ekwago ne banno mukanye mukanye ekyakutanuka ekyo kyakununulwa naye nekyakununulwa nga onakute lino oyakute li oyakute li musale amagezi gonna okulaba nti essaawa eno tujeeyambisa okusonyiwagana tujeeyambisa okulaba ekkuba ettuufu tujeeyambisa okwebanya nakusobola tujeeyambisa okulaba amagye tujeeyambisa okusiimwa n'essente ekyamu tujeeyambisa okukulebwa eggwanga lino oboolyawo nok
Kumbe atwale petition awaveyo abiga awaveyo majezi nemukaba tekerao sinza kuwaba abiga sinza kuwaba majezi kuwaba Yoweri Museveni mwenyini kubanga abiga majezi nebani tenebani balingange sowera ezikunganira wali ekigundu Kuchewe chifundu, nezo ya zika kuyuka. Kambari nisebwendi. Kambari nisebwendi. Echigina chikute mwetibu, ulio mwaba kama ni, Mao nzumu kati kungwe, mao nzumu kati kungwe. Kati nsikate uo. Abakulu mchalwa ina. Na ye, engerije tuka amelie wafe, tiwochaka kasuji akamu. Kunyumba, enyumba techa butonya. Na ye, kasuji akamu, kachawo, awali omugua. Nazima enyumba echa butonya. Norwezo. Musasire, banange wene sasira, kubanga mbute kwa musacha, wemba tenesika, kasirimu inamu kugusa busa, basa wene wanyawa wandu wabikavi satu, mumadini, mugovmenti, nemumaka, nemumutumi mbibina, wali wabari ngevi kumula, aka wewe neweka nyenya muka dono, embuye gane change vikumula vyo vikuwa, Wali wabalinga amatabi. Wabateka kaka zito. Wamenika anga wabuka anga matabi. Na yaba mu balinga nge mirandira. Jejibe zao emiti. Ono msaje kwetu sibu lorua lero. Abate mulandira kwa Democratic Party. Norweso. Nyongero koro laba na tipi. Echibina jechiri. Zendi mkumi. Mwimo kwange. Kuteleza chibina. Na kuchitu warambu inza. Omanza kwa banara inza na presidenti. Simanyi. Naenga tipi. Yeino kufuga. Kuteke wa government. Yoriku msingi. Okwa mazima na uwenkanya. Keri familia. Te tuja kubawo kanako. Tuja kubea na mwe nga famile. Tuja kutambula na mwe. Mutambule nga mitoja mwe. Mitoja mwe. Jiri wa guru. Kubanga haji isa chikungwe chitamwe. Muganda fe. Aja kubea nga passport. Jemuli. Kuli office jemuna ingi langa. Kasawe yandula. Tindi mwana wa isa chikungwe. Baja kukulira wo. Echo tijia kubati mana. Ono mbubu kasemi oku ogera yukete bulunji nyo nyo nyo. Elane uwe kanya nditoi mnabia mfuzi. Sebo njaga ya kulaba, nengeno kutendeka. Otembi kere vya sita awo. Nawe otuegatako, otuegateko, mkungeba na tipi. Echitu, tuchikare. Kubanga kuru nyori. Ali mutipacha lonj, ali kuseji, na yati mani ki agenda. Asikasa bintu bibili, omuta chikwata ko, oloma chikwata ko, tajia kumara ko nesi sanja chino chaliko. Tuja kumucha wo, gana avili, avili mukumu, omaka tekunatuka. Banae, kunzi kanjanga teku imelu yibarwa tipi. Katonda munia yu
nganaro manye kya kufana nanga chikungiru wali wali ule sasura enda ulamaba kwa atu wake nsunga esasuri chikungwe nama umatila panja chikungwe ni inga ba mazima atebe isikwa kumange nsuru wali ule ya wetemu ulamaba kwa yenda gana nama fanda wibachi na mwishyo nawe jangu nga olimwe singu olimwe amazima olimwe sigwa ogamenti kikungwe batye mubanja ati nga doku kakafu obulina nsaba katonda asasire isa kikungwe amusonyiwe ebibya musiba kungwe omuntu amuyingize ejjana ey'emirembe kulwobudde ndibazizama wetumala tusale salatu lasir Thank you.